Wasizotya omulungi ampuliriza we bali kwekumira ku Project Media TV gwe atanaba kulayika nti osubscribe yagenda maaso osubscribe nga tusobole okwongerayo amawulire gaffe aga entertainment akunaaga sports gasange ku projectmedia.com wali amawulire amalungi ateera amanyuvu ennyo gotasanye kulabika nti nateera ogenda maaso osuwenja okutegeeza enkya onaku olwaleero nti omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni nga bakuza olunaku lw'abantu abalina obulemu yagenze maaso n'ategeeza nti no obulemu bulina okulabika nti nateera bukendezebwa mu ggwanga lyattu Uganda abantu abasinga ne beebuuza lwaki ayagala abantu abalina obulemu babere nga bakendezebwa mu ggwanga lyattu Uganda abamu ne bategeeza ne bagamba nti omukulu ono pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni alabika ayagala kulabika nti nateera agenda maaso ate abantu lwaki yasimba amakanda n'agamba nti no abantu abalina obuvune balina okukendezebwa bwatyo njagala okutegeeza nti no abantu abasinga bavuddeyo ne bategeeza nti no abantu bano okubeera nti balema obulema si buteesobola n'olw'ensonga eyo yagenda maaso n'ategeeza nti no abantu bano balina okulabika nti nateera beebeereramu baleme kulabika nti nateera obubenje obw'enjawulo obugenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda bwe bugenze maaso n'okulabika nti abantu bafuna obuvune bwatyo n'asaba abantu babeere beegendereza baleke kulabira nti nateera bamagalala bumagalazi babeerenga nateera babeerawo okulabika nti nateera bakuuma obulamu bwabwe kubanga obulamu kya muwendo nnyonyonyo bwatyo n'abategeeza nti bannange mwegendereze kubanga obulamu bwammwe bulina okulabika nti nateera ffe tukooye okulabika nti nateera buli kiseera tufuna abantu abayitirivu ennyo ababeera balina obulamu oba obulwadde obw'okulabika nti nateera nti balwadde nti bafunye obubenje ate era nekyovamu okulabika nti nateera bafuna obubenje bwatyo Daniel Elaju omuvubuka eyasomera kuyiga nga SS yagenze maaso n'ategeeza nti no obulema si buteesobola kubanga ye yasobola okulabika nti nateera ayita n'afuna points 2 wamoko elevo bwatyo nasobola okulabika nti nateera ayita bulungi ebibuuzo bye ate nga talaba bulungi abaana bano abatalaba oba abalinako obulemu ebiseera ebisinga babeera basosolwa nnyo ate era ekiviirako ebintu zendwadde ezimu nga sixkiller diseases omukulu ono pulezidenti w'eggwanga zeyayogerako ssaako n'okulabika nti abantu bafa mu ngeri etetegerekeka singa baba bafunye obulwenje abamu ne bafuna obulemu ne bafiirako okulabika nti nateera balwadde naye abantu abasinga baganye ensonga y'omukulu ono okulabika nti nateera ayogera nti obulemu bukendezebwe kubanga abantu munnaye bo nabo baba tebeeyagalidde kulabika nti nateera bagwa mu bubenje nkutumiddeko gwe yekumidde Dubai Qatar Oman Bahrain Saudi Arabia yonna gy'oli gy'ompuliriza naawe munnayuganda webali kulabika nti nateera okyekuumidde ku Project Media TV wawungulemu ogendeko ku projectmedia.com wali amawulire amalungi aga entertainment ssaako n'agaga sports kansi.